Gwinga bote ya gala kumanya. Bingu watako. Nange mbade ntise. Waliba dompi takubi isi no genda. Nzenonde kakubiangi. Kumanga gwenzo kulaba mumai. Mkwano wano wali makaga nge sagalo mpebu zipu. Ani mkwano go kufadi. Nsebi yange na webi ya kuwa konda. Evyo na isa isa mkwano. Sime mkwano. Oboli yao mkudiremu. Uswadi. Nakowa. Nakowa. Nakusaza mbwendi. Sina chie mkwetaza. Nasika mmaso. Kati nzene kulabikira nga cha kweta. Nye wana yoke na utanga wewe umia mpisa mkwano kolo cha sikia kweta anga. Kaimba kwate kubo tufira kwano tuwalea inabude kwa katemba utuwa kukowa wa kugoba wanu. Chitege. Sikia kufao. Nzene naze kulaba mtu huwa ange katerika kwenja gara. Gwisicha ina chie mkwetaza. Katerika kwa ya gala mwami wangi. Chitege za nzene nsala wa mwamulabo watu mwamulabo inakuita muze. Nzene kwa ino kuhiso obulunji. Nzene ngamba nkusinza taito. Au Tereza amu. Oli muto wange ate goli mukyala we ekyokubiri fe tuyina ekitugatta nga fe tuli balangira okitegedde tuli baana ba ngoma kakati goyina okutugenda empole sawe natusobola okujjawo ne tuteekawo omuntu omulago tuba twagadde sengobera ngolesa akamanyiro mu lubiri okitegedde nolekyo sengejje ebigambo byo Kayemba, bwoba okomyo wano kutankula ntalo tewali ayina budde bwoyo katerega gwo wazambu gwo yagala wadde tosaamu kubira simu ne musisinkana eri kwate kubo fulume abweru wa gate job omulindira kuba taliwo gwo ino kunda gecho kola olise kuitaliwa gwo ino kunda gecho kola tibuli kyogendo kola kola boti icho nyo batasagala omanyira nyo chiwamu nze katerega mulaba mugudde wemba njagali dewo na nawa togenda mulabira wo wano nze badde ntesa wali badde otambula nogera nomva maso Bobera ngo baddo inacho tesetese okunkola. Singa mbera nga nemedde wano genda na chomaso. I'm ready for you.